the Samaritan sisters. My sister Babidi. The community, our security. Mukolo obo gans kebi muli. Sentivali kudende Tommy. Mukolo obo gans kebi muli buwede. Tugenda kusaba bakitaffe temugenda tusaba muddeyo ku ludda luli nga twafuniddeko ekitambiro kya missa nga mumaze okugyamu ebyambalo tubasaba n'obuwombeefu temugenda n'abalala bonna tusaba we tuddayo eri bano bakitaffe nga bafulumye n'abali munda nga tumaliriza okussa mu kando then n'abali wabweru tujja kuyingira mpola mpola mwebale nnyo.